الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. وبعد، متندى مجفق الله سبحانه وتعالى مكاكا سانتي ياسينزي ومغتوف مبيرو بيوننا تمسابا سوكسا ساني مرين بي ويكتي ونرد وفي محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة بي نابو بنابا نامو بي ركتوسو ناكو ركريسين كانوا ويكتي و الله سبحانه وتعالى إنكو زينو والويش غامبو اكتامبولا تبايتا think tank ekigambo ekyo kyayogerwa omu ku baganda baffe abasiraamu. We butuukidde olwaleero ng'ekigambo ekyo kigenze kiri nnyenkandaggo ne kituuka okuba nga wafunyiseewo ebiwayi bibiri, abakikkiriza n'abakigaana nga bakivumirira, era abantu kumpi bali mu gurupu sisatu kati ku kigambo ekyo. Waliwo gurupu y'abali mu kisaawe bennyini, waliwo gurupu eyaba boroboyi abaweereza emipiira, waliwo ne gurupu y'abali mu kirasha abakuba enduulu n'okukasuka ebicupa n'amayinja ng'enkola y'ababeera mu kirasha bulijjo bw'ebeera. Bakasuka amayinja, bavuma, bajerega abali mu kirasha. Olwaleero twagadde twogere naffe endaba yaffe ku kigambo ekyo ekyayogerwa ekya think tank, kubanga abamu baatuuka n'okutemerera nga bagenda bagamba nti oba oli awo mbwe ekigambo olw'okuba kyayogerwa mu Luzungu mbwe abamu tetwakitegeera. Think tank, ekigambo think tank kyatandika kitya? Muganda waffe omu baamuwa okusomesa omusomo awantu, abatesitesi bo bagamba nti baamuwa okusomesa omutwe nga guliko onwani, okusomesa omusomo mawdhuu nge etegeeza daru'u ta'arud baina al-aqli wan-naqli. Sinzira ku batesitesi, daru'u ta'arud baina al-aqli wan-naqli, omusomo ogutegeeza ki? Gutegeeza okujjawo okubagana wakati w'esharia n'entegeera y'abantu. Omusomo gwe kigutegeeza daru'u ta'arud baina al-aqli wan-naqli, okujjawo ekyalibaddenga okubagana wakati wa an-naqlu ye bwino wa Qur'ani wa hadith ne al-aqla amagezi g'omuntu. Qur'ani Allah ina kyagamba, nabbi ina kyagamba, ate n'obwongo bw'omuntu bulina kyebwalibadde bugamba, kati biringa ebikubagana. Kati omusomo ogwo gwe baamuwa okusomesa, riza kisiza omusomo ogwo ku muntu yenna yasoma usulu fiqhi, tuba tulinda kutufulumiza rizatisi nga tubarriru ash-sharia. Liza tisizo nga ziraga esharia yeteyina buzibu, wabula gw'oba oli awo entegeera yo yerimu obukendeevu. Buli kyonna ky'oleeta kiina kuwunzikireyo ng'olaga nti esharia yeri perfect, wabula mmwe entegeera yammwe oluusi yerinamu ki? Obukendeevu. Zeriza tisizoyina okutufulumiza, era n'ebifaananyi by'oyina okutufulumiza byonna birina okuba bireka esharia nga eri waggulu, era eri pyuwa, era ng'enyiridde, nga teyina kigambo kyonna. Liza tisizoyina okutufulumiza. Era kyobola swahibu kitabu adwa albayan Muhammad al-Amin, Muhammad al-Amin Shinqit, nannyini tafsiri eyo yawandiika ekitabo ekyo adwa albayan, ku nkomero yaakyo n'ateekayo risaala, era baagijjamu ne bagiwandiikako ekitabo kiramba kati ne bakyawula. Eriko omutwe ogugamba dafu'u iham al-ittirabi an ayati al-kitab. Wulira onwana eyo efaanana ne gye bawa seeka
يقول دفو إيهام الإضطراب عن آيات الكتاب. عنوان يتجزاش الشيخ يا جوانديكا رسالة يتجزاش دفعو وكجاو نوكو زيزا نوكو زايو إيهام الإضطراب وكروزا وكشام وكيزو كروزا انتي آيات زا قرآن ملمويز كباغانا ولو اشتبه الشيخ جوانديكا دفو إيهام الإضطراب عن آيات الكتاب okujja era yaletanga aye eno naleta neno nti abantu balowooza eno ekwatagana neno naye tewali ekubagana neno tewali kubagana eno balowooza ekubagana neno tewali kubagana walaba lizatufulumiza zireke sharia eri waggulu nti Qur'ani temulimu ayati zikolaki zikubagana dafu ihamul itrabi an ayati alkitab neno onwani jeba wa sheikh kusomesa eri daru'u at-ta'arud بين الأقل والنقل وكجاو وكبغانا وكاتي واوينو وشريا نامجز نتوالي كبغانا ابي فانا نيبيو نبيو ينو كتوا بينو كسيغازا الشريا نجيري وغورو وولا نغا توجي تدي كتومي نغا توجي لازمبو يوانسي ييوغيري يشفو توجي سيمو لزا كتومي زيريزا تسيزي تكسو بلام كتوا غاتولابي مغاندا وفي ابي فانا نيبي يوان bireke sharia nga yeri waguru oba bireke sharia yeri ketomi awe twagala twabade tuli yao ne tuulira yo ba ball boy abawereze mipira nga tebo bachichusiza baga manti yabadde ategeza ijtihad babo ijtihad echali ngazi babo ijtihad weri groups zili satu group yo mukirasha tetuina bigambo byayo Baboro boy tituina nyo byabwe ne tusobola kuleta yakamuga kamukwatako omupira gwa feguli ne bana abali mu kisawe fetika tuli kuba na abali mu kisawe abakubendobo bo batebe goro abo betuliko abasaze bo bakopola bakopo zindobo chigenda bagala kuteba goro abo betuliko baboro boy olumu sobola bayo nubda nukta abo mechirasha tituina bigambo byabwe abali ku TikTok abavuma ku Facebook abali ku groups bano basomera jindi bagundi be jindi aba commenting abavuma abajerega abatuina bigambo byako wabula tuli kubali mu kisawe taib muganda afu musomo ogwo yaleta obech ekigambo kyaleta think tank boba gamba kitegeeza abamanyi okutuula abo obusilamu ne batunulira ayati za Qur'an ne ahadithi za nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nebasinzira kwebyo nebakenenulamu amateeka agayinza tuisawo kwesho kituba twagala echo bannange bwe kibanga tuyina ekiguddewo nga walaba covid bwe yagwawo abantu basaliidi abakoba tebasala abamanyi babo ijtihadi fenna tukiriza kibagamba kituufu ekyaliwo babu ijtihadi ekyaliwo era tekomanga era abamanyi bakkirizibwa okutuula ne batunulya ayati za Qur'an ne ahadisi za nabbi ne bageraageranya na kyekiriwo ne bawa hukumu ekyo tukiinako obuzibu ffenna baabu jitihadi tukkiriza era weeri era abasiraamu be Uganda senga bamaseeka babaako we batudde ne babaako hukumu gye bawa nti bannange netulaba yesinga okuba entuufu abantu ne babagoberera ne kijjawo oyo agamba kino noono agamba kino enkaayana noono agamba kino onazzaayo onaaleeta ekyo kigambo kirungi naffe tukiinaako obuzibu senga bamaseeka boogera ekigambo kubanga abantu batiruga nti oli ayogera noono ayogera kati sitegera kyakkola baseeka bwe bakkaanya ne boogera ekigambo kimu nga balaba kyekiriko bwino mu nsi mwe bali tewali akiinako mutawaana ffenna tukyagala naye okusookera ddala nga sinnatunuulira bifaananyi seeka byaleeta ddala bigwa mu baabu ya ijtihadi nga bana abakitembeeta mbwe yali ategeeza baabu ijtihadi yali ategeeza ijtihadi abamanyi kunyiikira kubanga ekyo tukkaanya ffenna tewali akiinako buzibu senga babaawo ekiguddewo tetulina bwino mulambulukufu tutunule mu Qur'ani mu hadisi n'ebigambo by'abamanyi tugeraageranye tufulumye fatwa tewali akiinako buzibu naye amusira sheikh ze yaleeta ddala ziri kweyo mawudhuu eya ijtihadi oba zireka zitadde ttoomi kuki ku sharia yeffe abagamba nti nedda ekintu kino kyagala kwetegereza tuba tulengera ki
nga sinatuka eyo yonna omuntu bw'oyagala okuteekawo olukiiko lw'abamanyi abagenda okufulumya fatawa ez'abasiraamu b'e Uganda olukiiko olwo lugenda kubeera tahta ishirafi yaani yaki kwegamba lugenda kubeera lugoberera luli wansi wa kitongole ki kubanga mu emyaka gyonna mukuumidde abasiraamu b'e Uganda munjawukana era buli lwe bagamba twegatte buli omu gyali gye yafunira akafo agamba nedda tetuvaayo kati olukiiko lwe twagala otteekawo olunaafulumya fatawa ng'ezo lugenda kuba luli wansi waaki wa Supreme Council wa Kibuli wa Nakasero kubanga bw'ona oluteekawo nga luli wansi w'ekibuli bali nga bagamba nti nedda eyo fatwa gye baafulumiza si yaffe bw'ona oluteekawo nga luli wansi wa Supreme ab'ekibuli nga bagamba eyo fatwa si yaki si yaffe tetugikkiririzaamu bw'ona ogatta ab'ekibuli n'obagatta n'ab'oku Supreme ne bakufulumiza fatwa ab'e Nakasero nga bagamba eyo fatwa ya bannabidia tetusobola gikolerako oba okitegedde bagenda gigaana bukolokolo bonna nga babagasse wamu baba efatuwa yammwe tetugikolerako bw'ona oggyayo buli emu mu kibuli n'oggyayo abamanyi neeno n'oggyayo naye Nakasero n'oggyayo n'obatuuza wamu mwogere ku masala gano mutufulumize fatuwa bagenda kwogera jjukira mulimu abanywezaawo ebya bida mulimu abatanywezaawo bya bida olukiiko olwo bagenda kuvaawera nga tebakkaanyiza ne banaabo kibakkaanyizaako abangi oli bw'anaafuluma owera jjaga nti baayogera naye ffe tetwakola ki tetwakkiriza ensonga enkulu gye mwalisoose okutulengeza yakugatta basiraamu b'e Uganda then tujja kufuna ne basseeka aboogera ekigambo ekimu batuba tuli wamu naye nga mukyabakuumira mu njawukana buli muntu mwagala munywereza gy'ali tetukkirizibwa kukolagana n'abeegindi tetukkirizibwa kubeera wamu tosobola tugamba nti tugenda kufuna majimaa fiqi egenda kubeera tahta ishiraafu ani ekyokubiri kino nakyo kikulu nnyo kweyo ensonga bw'ogamba nti oyagala majimaa fiqi gy'obadde otegeeza oba olukiiko olugenda okukola ijitihaadi abamanyi abamanyi abakenkufu batufulumize bwino obw'obusiraamu gwe tunaakolerako baani b'otegese b'oyagala okulonda olukiiko olwo tugenda okuwulira nga gwe mukwogerako ogamba profeesa gundi ataasoma ddiini atali wa ddiini atali mukenkufu mu ddiini mulina omulimu ogw'okututeerawo think tanka eneerowooleza obusiraamu kwegamba atali mumanyi wa busiraamu ayina kapasite ki eronda abamanyi b'obusiraamu abagenda okulowooleza obusiraamu oba okitegeera kyenjogera kitegeeza gwe gy'otutwala ndaba walala otutwala mu bantu ab'oluzungu abo nabo nja bakuwonako kubanga nabakonyeeko akatono oba okitegedde kyenjogedde hamza ani anaalonda profeesa gundi ne banno mukyayina omulimu munene ogw'okututeerawo think tank oba okiraba singa ongambye profeesa ustaz doktor Swalih Ziyadi Lubanga oba Ziyadi Swalih Lubanga nja kutegeera kubanga oyo profeesa mu by'eddiini asobola okutulondera abagenda okutuweerera fatwa naye gwe bw'okoona ku bantu abaasoma oluzungu ng'ate oŋŋamba b'oyagala okukwasa omulimu batulondera abamanyi abagenda otufulumiza fatawa ez'obusiraamu awo waliwo obulema waliwo ayibu waliwo halal oba kitegedde bulungi kiringa okugamba abasajja b'omulufula tubasaba mutuule mututeerewo amateeka abasawo abalongoosa emulago ge banaagobereranga nga balongoosa bannaki oba okitegedde ekyo abasajja ab'omulufula batuteerewo batulondere amateeka n'abakenkufu abanaateekawo amateeka abasawo b'emulago abalongoosa kwe banaakola ki ne bw'obeera mufuti oyitasagamba sebu mufuti tukusaba n'olukiiko lwo mutuule mututeerewo amateeka ba MP wa palamenti y'e Uganda kwene egobereranga efulumya amateeka waliwo ayinza okikkiriza mbaasoma oluzungu n'olwekyo tugamba majimaa fiqi oba gy'otegeeza olukiiko olw'abamanyi oluyinza okufulumya fatawa mwe mululina mmwe ab'ekibuli mululina era muluyita olukiiko lw'abasseeka abakulu n'ab'oku Supreme nabo balulina oba bagita majilisi lulama nabo bagirina enkiiko weeziri ezisobola okukola by'oyagala by'ogamba muzitereeze butereeza zitufulumize fatawa weeziri kati
tribe muganda waffe agamba twetaaga think tank tribe think tank baboro boy bo bazze bagamba nti nedda musajja yali ategeeza ijtihad yali ategeeza ki ijtihad omulyango gwa ijtihad gukyali mugazi era weeguli era tegugenda kukoma ne bw'oba wabaddewo ng'ayogera ekyo tekikugyako nti ebimu oyinza obutabitegeera kubanga ekisooka gwe baba bakwogeddeko oli muttahamu oli suspect naawe osuubira okutufulumiza essaawa n'ebifu nam oli suspect okuba nti bakukoonyeeko nga bayimirizaawo ekyo oli suspect muttahamu taib baganda baffe bagamba muganda waffe ategeeza tuteekewo olukiiko olw'abamanyi olukola ijtihad mu masaaira agaba gaguddewo batufulumiza okulamulako tunaatambulira si bwe tuli awo twaibu ebifaananyi bye yawa kweyo ensonga byebino wammanga ebimu ku bye yawa byebino wammanga ekisooka nga sinnaleeta na bifaananyi muganda waffe oyo yagamba ayagala okulabawo ayagala tufuneyo diraasa diraasa eyali badde nga gisaaki eteri eyaba imaamu abi hanifa imaamu maliki imaamu shafii ne imaamu ahmad tuteekewo diraasa eteri eyaabo yabadde mulambulukufu nnyo n'ayogera ekigambo ekyo gye yakikopye waliwo yasooka okyogera bamuyita swalih al magamis oyo sheekhe ali madiina yasooka okwogera ekigambo ekyo yabadde mulambulukufu nnyo n'amukootinga naye swalih al magamisi bwe yamala okwogera ekigambo ekyo kyekyaddirira abamanyi baavaayo abo ab'e saudiya ne baladde ekigambo kye ne bakigoba ne bamugamba gwe ekyo kyoyogera si kituufu ekyo kyoyogera oyagala kukutula bantu lujegerero oluliwo wakati waabwe n'abaakulembera abantu batandike okweterawo ebyabwe oyagala kukutula lujegere ne bamuddamu abamanyi abamuga kyoyogera si kituufu kati ekyewuunyisa ono waawa ne uganda ye bwe yakyogedde abantu tebaagala yaddibwemu oba okitegedde ekyo olaba tilka idhan kismatun dhiiza yo waabwe tebaagala ddibwemu naye nga gwe yakikoppako abamanyi baakola ki baamuddamu ne bamugamba kyoyogera si kituufu ekyo kubanga omuntu wakkutula ku imaamu shafi ne imaamu abi hanifa ne imaamu maliki ne imaamu ahmad n'agamba yagala okulaba diraasa nga ziri mustakilla zeetongodde teziina kakwate kwabo luba lusekeso olw'okuba nti abantu basobola okutuula kati ne batandika okuteekangawo amateeka nga tegalina kakwati na basalafu nga bw'ogezaako n'obagamba nti ekyabasalafu nga tebaakikola jjukira bakkutulayo dda eyo oba otegedde eyo bakkutulayo dda toddayo okubalengeza ekirala majma fiqi oba lejaani eziriwo ne bamujitahidiina abakola ijtihadi tebakutukangawo na bigambo byabaakulembera era mu fatawa zaabwe olaba nti ku madhahabu ga imaamu abi hanifa bagamba bwe bati ku madhahabu ga imaamu maliki bagamba bwe bati banakalayo eri ne baleeta wano mu jitihaadi eyaabwe tebateekawo olujegere lwa kwekutula ku baki ku baali kati risaaki yonna gyoyagala otuleetera ng'etukutula ku lujegere lwabali tugamba erimu khalal erimu emiwaatwa era abamanyi bafunya fatawa empeera nga ti okusinga imaamu ahmad yagamba bw'ati imaamu maliki yagamba bw'ati naye tulaba tugambe bwe tuti basigala bakyabanaswako kati gwatugamba oyagala okulaba eyaffe nga yeetongodde nga teyina kakwate ne bali tulaba ng'olina kyoyisaawo okutukutula ku lujegere lw'abali ekyokubiri oba kyakusatu baganda baffe bagamba nti omukulu oyo yali ategeeza mulyango gwa ijtihad si bwe tulya awo kati wetwagala ennyo abamanyi baffe batugamba bw'oba oyagala okugenda okukola ijtihad okunyiikira mu masala gonna ag'eddiini okufulumya fatuwa kakasa bino wammanga ekisooka la jtihad maa nasi ako kakulu nnyo la jtihad maa nasi tokola ijtihadi tokola risaaki kunoonya kufulumya kulamula nga waliwo bwinaalikiriya ku kintu ekiriko bwinaalikiriya okategedde akakwakukulizo abdusamad okategedde tokola ijtihadi ku nsonga yonna eriko bwinaaliki awo tiwetagawo risaaki kubanga bwina oweeyo nsonga alikiri alikiriya era bakulabulirawo kati allah agambye
temunywa omwenge eyo naso erikiriya siwe kiri kati awetagisawo okutuula olwokuba abantu be Uganda banywa nnyo omwenge tutuule tugambe nti etteeka lino litunulwemu bagamba tokola research kubanga eyo naso eriki Allah bw'agaana obwenzi obwenzi ne bwe buyitirira butya tetwetaagayo bamanyi batuule balabe nti bakola ijitihad kubanga nasu eri egaana ki obwenzi kati muganda waffe bw'aba yali ategeeza ijitihadi bino ebifaananyi bye yaleeta bikwataganira wa ne ijitihadi ekisooka era ekyokubiri bino ebifaananyi bireke eshariya eri waggulu oba bigireke ogisiize ettoomi ekifaananyi ekisooka agamba yali ayogera ku bakyala nagani kati mmwe abakyala abali wano temulaba mwazze mwatambudde naye temulina bamahramu bemulina okutambula nabo okiraba mwatambudde nga temulina baki bamahramu ate nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaana omukyala yenna okutambula nga talinaani mahramu nabbi sallallahu alaihi wasallam yakigaana la yahillu lmaraati tekikkirizibwa mukyala yenna تؤمن بالله واليوم الآخر في معنى الحديث أكيد الله نقول نقول نكمل أن تسافر وكتامبلا مسيرة يوم وليلة ورغين دوروزا إشرو نيمي سنة سمعني بيالي يغير مبانا وغالي بتامب الدور إلا وما هذه محرم وكجاهم غاتامبلا إنو منتوى مزيدا وكفون بلوا سوى إشري نسو إشوكرا بلاك الشياريتا ناغامبا nabbi yagaana omukyala akkiriza allah n'olunaku lw'enkomera okutambula olugendo lw'ekiro n'emisana okujja nga atambula n'omuntu gw'atakkirizibwa kufumbira amuzira okufumbirwa kati ate mmwe kitegeeza abali wano muyinza okuba bwe tukolerako eyo hadiisi mwenna muliwo mu bukyamu owulira ekigambo ekyo mwenna abano kitegeeza muba muliwo mu buki mu bukyamu si bwe kiri kati agamba ki agamba tuteekwa okubaawo n'olukiiko olusobola okutuula lwanguyize abantu b'e Uganda engeri gye bayinza okukola obusiraamu bwabwe mu mbeera ennyangu ekyo ekigambo okireeta oluvannyuma lw'okukuba kiri ekifaananyi kyobola abakyala bonna baakuba mu ngalo ki kye baategeeramu nti kubanga liri etteeka libakugira okutambula nga tewali abakola ki abazira liringa eribakaluubiriza kati ate gwe ekifaananyi kyoba wadde kiraga nti eryo etteeka lisobola okulongoosebwamu oba okitegedde bulungi kyekifaananyi kyoba wadde lisobola okulongoosebwamu ne mutambula nga tewali ki abakuba ku mukono oba okitegedde ekyo ekifaananyi kireka kifudde eshariya ya waggulu oba kirese eshariya kigifudde nti byeyogera byetaagamu ennongoosereza kikyolaba wawa hamza ekyo ekifaananyi kiteeka kiraza eshariya nti erina weekugira abantu abamu okwetaaya abdul fattah okitegedde ekyo ekifaananyi kireze eshariya kigiraddeko ettoomi ebitoomi nti ebintu ebimu byagala kukola ki kutereezaamu byagalamu amendimenti naye awamu n'ekyo eyo nassu swarih nassu erikkiriya egaana omukyala okukola ki kayate gwe gyowaddeko ekifaananyi ng'ekyokulabirako abantu b'e Uganda basobole okuteekebwawo ebiyinza obbanguyiza okukola ki okukola eddiini yaabwe twaibu ekifaananyi ekyokubiri muganda waffe agamba muganda waffe agamba yawa ekyokulabirako n'agamba eshariya eyaffe ey'obusiraamu omwana ow'obuwala bw'agenda mu nsonga abakkiriziddwa aba afumbizibwa si bwe kiri n'agamba nti wane waffe Uganda mukyala gundi oba dokita gundi ononjulira abaana bagenda mu nsonga nga bya myaka munaana kati omwana ow'emyaka omunaana gwe haaji bwe banaakulaba ng'omuleetera omusajja mbwamuwase abaali bonna bajja kukulowooleza kyoleke ekikyamu kubanga ne Uganda yaffe egamba omwana okufumbirwa alina kumala kuweza myaka emeka 18 naye awo ninawo ekibuuzo ekisooka abaffe buli wa myaka 18 ali mu bufumbo
buli aweze emyaka 18 bufumbo kitegeeza omuntu asobola okuweza emyaka egifumbirwa n'atafumbirwa kiwe kiri nga waliwo ebimuganyi five kati sharia ye muganda waffe agamba nti omwana agenze mu nsonga nga emyaka 8 ogamba otya nti omuleetera haji amuwase ensi yonna ejja kkuba enduulu bajja nakukusiba siwe kiri esharia agogeerese gaba maki mawano agesharia geerese gaba maki okugamba nti omwana w'emyaka 8 bw'agenda mu nsonga abakkiriziddwa okufumbirwa ekyo ekifaananyi kireka kiwadde sharia kifaananyi kirungi oba kireka kigisikirizaddeko bitoomi olaba otya mulongo jjukira abalabe b'obusiraamu kino ekigambo tukuze tukiwulira ku mimwa gyabwe abasiraamu nze ebimu ku bibantamya bafumbiza obwana obuto temukiwulirangako nze ebimu ku bisinga okuntamya abasiraamu bafumbiza obuwala obutanneetuuka tebakyogera kati ate naawe obayambako okubateeberago okubakubira paasi nti olaba basajja kye boogera kye kituufu eyo ensonga tugiddamu bwe tuti omwana owobuwala bwagenda mu nsonga zaabwe mu Qur'ani wadde hadithi za nabbi wadde ebigambo byabamanyi tebagambangako nti kyatteeka okumufumbiza olugenda mu nsonga okitegedde ekyo Qur'ani hadithi za nabbi ebigambo byabamanyi tebagambangako n'olunaku n'olu nti omwana omuwala olugenda mu nsonga olwaleero enkya bahaji mukeere mu munoonyeze agenda okukola ki agenda okumuwasa wabula bafukahawu kikye baayogera baagamba omukyala okugenda mu nsonga alamatul buluuki kabonero akalaga nti omuwala akuze bafukahawu kye baayogera tebagambangako mbw akeere haaji mu munoonyeza omuwala amutwala anoonya omuwala bahaaji mukeere ku makya munoonye atwala sulaina anti yakoze ki yagenze mu nsonga nedda bafukahawu baagamba ako kabonero akalaga nti omuwala akoze ki akuze lwaki baagala okumanya omuwala ebbanga kwakulira kubanga kuliko amateeka amalala gagenda otambulira ku ekyo gamba ngaki okumanya akallu sinni lhaid emyaka emitono omuwala kwatandikira okugenda mwezi ensonga gaaliba nti atandikira kwemeka singa tukizuula nti 9 oba 8 bafuka haa bagamba bw'alaba omusaayi ng'egyo emyaka teginnatuuka tugamba damun fasid ogwo omusaayi si gwa haid kubanga tukimanya emyaka ebiseera ebisinga abaana be Uganda kwe batandikira katugeze 9 kata tono agula ebyo ku myaka 6-7 nga tugamba ogwo omusaayi guvudde mu bitundu omuva hairu naye si gwa hairu saala soma Qur'ani siiba tukifunira ku ki kuba nti twategedde ebbanga ettono eritandikirwako omuwala mwagendera mu ki so tetwategedde ebbanga muwala kwatandikira okufumbirwa oba okitegedde tetwategeddewo bbanga muwala kwafumbirirwa wabula kwatandikira okuba nti amateeka g'obukulu gamukutte gamba era tutegeerera omuwala oyo senga abadde baamuwasa nga liwo yamubuukinga n'asasula n'amahale n'abakadde ne bakkiriziganya n'akeera ku makyanga amutadde n'amugamba nkutadde oli gwe baamusiimira hamza n'amugamba nkutadde baba ki bannalabagana bafuka haba bagenda kutuuka babuuze omuwala oyo bamutadde abadde yagenze mu hayiru oba balisanabagenda bw'aba abadde agenze mu hayiru kitegeeza edda ebbanga gy'alina okutuula ery'okuba nti bamutadde lyawukana n'eyooli eryono bali balira kukulu ku ŋŋenda z'agendamu mu hayiru agenzemu emyezi 3 guweddeko ate oli atanagenda mu hayiru babalira ku myezi mwezi gumu myezi 2 myezi 3 olaba nti okumanya omwana ebbanga ettono lyagenderamu mu hayiru tulina amateeka ge twagala okutambulizaako naye kati gw'oggyeyo kimu ogamba nti omukyala omwana bw'agenda mu nsonga mu myaka bwe giti obusiraamu butugamba atuuse okufumbirwa gwe bw'onooleeta haaji ensi yonna ejja kukubira enduulu era bajja kugamba ng'abakyala bakuba mu ngalo kiki baba bategedde baba bategedde nti obatakkuruzaako ku lumbulege lw'abasajja ababadde bagenda okufumbiza abaana baabwe nga tebannatuuka obataakiriza ggwe eshariya ogiwadde kitiibwa oba ogisiize ettoomi so ng'ate asomesa unwano eno olina tuwaliza tisi buli woova nga ziraga eshariya yeeri waggulu entegeera yammwe yennafu ziri zira tuzetukusuubiramu naye gwe otulaga nti buli woova eshariya olese olaga nti enyegenya enyegenya waliwo aweetaaga okusibamuuko kweryo etteeka
bobo yakala miaka 18 ejo kufumbirirwa kunga jo yakala kuyisa genda madhhab gaba hanafiya bacho gira daje chiri lwachi tunakala yecho ndi waliomba manya bacho gira tayib eche shifananyi techireka shari yango juwadde kitiwa kireko ogireze orazenti emyaka jibagamba abana okufumbirwa ko mu sharia jino obuzibu ebyo si bifaananyi bya jitihadi. Ijtihadi chao jyo tulaga. Mabaga mamu ya data keza jitihadi. Echo chifana ni cha jitihadi yawa. Aweta kisawe jitihadi yawa. Kumango uwezo yogenda muhayu. Tupamu gama konti fumbi ruenkera. Wadembe. Elisha nabia gama walbikru tustaamar. Fimana alhadithi. Umano uomu wala chari omuto. Bamwebu uzako. Musome sayan nabi. Umano uomu wala. Ngagendo fumbi ruenkera. Chari muto. Bamwebu uza. Okiriza. Sema yengo. Bama yengo akutuare. Okiraba. Lwashi gwotisa abantu nti omwana olugenda muhaidhu obusiramu bugamba kumufumbiza ngatenda byagamba omwana omutoba mukola ki bamubuuza okiriza muswa bakutwale jaha sikiriza kalas bagamba tasimye era kyobola ba rivers za ujaini okusimagana kwa bafumba babiri kakwakulizo kakuru nnyo kubagenda fumbiraganwa abaffe basimaganye bakiriziganyiza wacho wechifana nyawulira nje sharia egenda fumbiza abana abato yetaga mukutereza. Echifana nyechilala. Mugana wafeshi ya wa. Chechari badde china kaka kwata kefana nyigiriza ku ijitihadi. Chari badde china kaka sekisa kefana nyigiriza akafana ku ijitihadi. Insoha. Agamanti ali kumulembe gwe. Basi nga nomusajja ngase. Basi nga nomusajja ngase. Nibamu singane chiso nga chiriko umusai. Nibamu singane chiso nga chiriko umusai nibamu kwata. Nibamugamba nti gose bamusinganye no muntu wuya afudde ate kisachi kutte kiriko omusayi nibamukwata nibamugamba nti gose bila shaka yakiriza ngatayina we yeganira nibamutwala naye baba bagenda okumuwe ekibonerezo omulana navayo ne yesoolayo nagamba ana alqatil nze natta iyo mugenda kutta wabwerere Imam Ali radhiyallahu anhu nibimusobera nti Ali radhiyallahu anhu mutabani we oba Hasani kyavaga avayo na agamba nti nedda kyangu nnyo tata ono omusajja avuddeyo naawonya omwoyo gwona abadde agenda okuttibwa ati nga Allah yagamba nti waman ahyaha aha fakaannama ahya nnaasa jamia omuntu bw'owonya omwoyo gw'omuntu gumu okufa obanga awonyezza emyoyo gy'abantu bonna abali mu nsi kati bw'aba awonyezza omoyo gwono ne balimu okumutta kati naye mu butuufu okumusasula okulungi kwali badde naye asonyiibwe aleme kuttibwa kubanga awonyeza omwoyo alinga awonyeza abantu bonna Sheikh n'agamba ayagala tutuuke naffe ku ntegeera eyo ku leve eyo eyokusoba nga tusobola okukenenula nga Hasani bwe yakenenula abaffe enkenenula eyo Hasani gye yakenenula ekolerwako ku ssaawa eno oba tekolerwako ee nkenenula Hasani gye yakenenula bw'ogenda mu kutubul qadwa abasoma qadwa okulamula kw'obusiraamu wadde yali ijitihadi ye ne weba yatuuka ne bagiramulirako tekola okitegedde ŋŋambye ntya eyo tekola lwaki tekola olw'okubanga bakudwatu bwe baba bakusomesa okulamula okwaffe okw'esharia balina bye bayita twaraikul hukumu Twaraikul hukumu kyeki ge makubo mwoyita olyokoola mule ogambe nti oyo omusango gumumezze oba tegukoze ki tegumumezze bagayita twaraikul hukumu kati makubo ago gasiŋŋana obuzito ekkube kasas lijja ne libeera nga libadde zito okusinga ku liri eribaddewo tugenda n'ekkubo erisinga obuzito mugo mulimu albayina singa obaddewo obujulizi obwerufu kati oba musanga n'obwerufu oba qara'in qarina kyekintu ekiyinza okutegeererako kiri okusinziira omusaayi oguli kuno olabika gwose ezo bayita qarina waliwo albaswamat fingerprints tuzikebera tugaa zino zizo tizizo waliwo ashahada abantu okujja ne bakuwaako obujulizi ne bagamba nti oyina obujulizi tinina obujulizi waliwo al'itirafu omuntu okujja ne yeewaako obujulizi ye kennyini eno nalyo kkubo tuliyitamu okulamula
oli yewaddeko obujulizi, oli wabaddewo bayina, oli wabaddewo qara'in, oli wabaddewo bajulizi, ago n'amakubo tusobola okugayitiramu okulamula naye gasiŋŋana. Kati singa tusiŋŋana nga gasisinkanya abiri, tunoonyaako liriwo erisinga obuzito ne tulamulirako. Kati waliwo albayina ne kariina, ano bamusanze n'ekiso, si bwe kiri? Babadde bagenda okumuta, tubali tugenda kumuttira ku bujulizi buno bwe tulina obw'ekiso, si bwe kibadde? Kati ate oli azze n'ayimirira bwantu ogwo n'agamba nze nakoze eki? Bannange nze nayenda mu nkuba amayinja, nze nafunye soyo olubuto, soyo gwe mugenda okukuba mulongo. Oli azze akyogedde lwatu ng'ensi yonna ewulira ne kaadhi waali. Kaadhi w'obusiraamu, omulamuzi w'obusiraamu bamugamba bw'aba abadde agenda ku ttoono olwa bayina obujulizi buno obw'ekiso, oli n'avaayo n'agamba nze nzise ekimanyikiddwa teriiyo omuntu ayinza kuwaayo mwoyo gwe mu bintu bya kusaaga. Oli waguweereddeyo abeera ayogera amazima, y'aba ali ku kituufu bagamba hukumu kati ekyuke, ono gwe bagenda okutta ono alekebwe. Okitegedde? Kati n'eyo mithaalu erimu akasekeso ku jitihaadi, naye jitihaadi etekola kubanga bakudhaatu baabatirawo dda amakubo mwe balina okuyita okulamula. Goberera lino nerino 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 okole ki? Olamule. Nolwekyo ebigambo ebya think tank fe tulaba nti ijitihaadi tewali agigaana, naye ebiri munda mu think tank ebyogerwa n'ebifaananyi ebikubibwa si bya ijitihaadi. Ekirala omuntu singa atembeeta ekintu n'okukikulembera, ng'emirundi gyonna egisinga tubadde tumuwulira alwanirira abazuula mu ddiini n'okuteeka mu ddiini ebitaliimu, ng'ayimirira n'abirwanirira n'aleeta n'obuwaayiro n'anyweza n'aleeta obusekezo obunyweza ebiteekawo mu ddiini ebitaliimu nga byanyweza, kati ne tumulaba nga ayina ekirala kyatambuza ekirala, ffe tusigala tulina okutya nti ne kino kyatambuza tweraliikirira kyalibanga agenderera kufuna chansi eneeteeka mu ddiini ebitakola ki? Kiringa omutunzi w'omuzigo, omusajja ng'amanyikiddwa nnyo atunda omuzigo naye ng'agutundira mu kikapu, atayembeeyo omuzigo mu kikapu kye. Kati singa olunaku olumu tumulaba ng'ayitawo n'akaveera, ffe tekitugaana kumanya nti n'akaveera nako kalimu ki, kubanga ye amanyikiddwa mutunzi wa muki? Akyusizza pakeji. Kati omuntu ng'ebbanga lyonna abadde ayimirizaawo ebintu ebitali bya mu ddiini ng'era abirwanirira n'aweereza ne fataawa ez'ekimpatiira ku mitimbagano nga za bulimba, bwe tumulaba ng'ayina kyatembeeta nga kiyina engeri gye kinyegenyamu eshariya, tulowooza nti oboolyawo era akola ki? Ayinza okuba ayisaawo ebitali bya mu ddiini. Waliwo ekigambo kye nayogedde ekirala jjo mu darusu ekibuye, ne ŋŋamba nti abantu abekenkufu mu Luzungu oba mu lulimi Olungereza tekibawa nkizo kubeera nti boogerera Obusiraamu oba kuba nti bamanyi nnyo ab'Obusiraamu olw'okutegera oluki? Olulimi Olungereza. Kati waliwo abanvumye abayombi ab'omukira tusanga bo bategeera ne babboloboyi nga bali ku mikutu egy'enjawulo. Omanye emikutu egyo nagyo girina obuzibu. Waliwo abantu bakuŋŋanya ku mukutu gumu ng'endowooza yaabwe y'emu, n'abalala ne babeera ku mukutu gumu endowooza yaabwe y'emu, ate naddala bakyasinze okuba ab'obulabe be baali basoma obuwalimu ne batabugusa. Allahu akbar, oba bulabe nga bwe nabagamba omulundi oguyise, balinga muntu wa muliro, la yamutu fiiha wala yahya, taba mulamu ate taba mufu, balinga byakulya bya muliro, la yusminu wala yughni min jur, obuwalimu teyabusoma kubuggusa ate yasomako kye yasomako ekitini, kati n'agenda mu bwassekadaama, kati asinziira eyo n'akuba n'afukumuka omugambo, naye nga byafukumukirako omugambo mateeka ga si ga lumbe, si mmere ya lumbe nti buli omu ayina okulya
luno lutalo li bato yake no bato elimbali mu kisaawe siba boroboye ekizibu ekiri boroboye kwe kuingira mu kisaawe tatani ko gusamba kati obedda ba balwanyise ekigambo kye nayogedde nti abantu b'oluzungu kuba nti omanyi nnyo oluzungu olimuke nkufunye mu luzungu tekikuwa nkizo kuba nti oyina ofuuse omumanye nnyo owaaki obusiraamu era mulimu gurupu eri eyo ey'abasiraamu baseeka ab'e diaspora diaspora abasinga bali best bakiyita best kunze abali ku gurupu eyo naye bikulli ihtiraami n'okuba wekitiibwa abali ku gurupu eyo baseeka bino meseji yaabwe haswa yaabo baseeka abali ku gurupu yaawa diaspora eyo meseji yammwe nga nadubi yawandiikiranga abantu eno meseji yammwe eno meseji eno meseji ya gurupu yaabo kubanga mu bimu ku bigambo byebaŋŋambye kweyo gurupu mukunjeregana okunzikakkanya buli kyenjogera nno bakikomentingako babeerako okwo nga buli munaku buli kyenjogera bakikomentingako ne bwenjoky oba okirubaale bakira ku maca neebwogerera ekyo ne bwenkalinga omuziro gwaffe bwe guti bakira ku maca neebwogerera ekyo buli kyenkola bakyogerera kweyo gurupu eno meseji yammwe baseeka abali kweyo gurupu mwawanise meseji nyingi zonna zisobola ziddamu naye kanziremuko ezimu kuliko meseji eyabadde egamba mbu okusomesa kati mu luzungu nakyo kifuuse ekizibu era mutawaana nze sinnabagambako nti okusomesa mu luzungu mutawaana Abdul Fattah wabaddewo bwe nagambye wabula nabagambye musome oluzungu mu lukenkukemu era mulutegeere kubanga daawa yammwe ejja kutuuka wa wala okusinga ayogera olulimi olukakwa oba olunyankole oba oluganda lwokka bw'oba omanyimu ku luzungu daawa ye esobola okutuuka ewa naye bagamba mulusome era sibagaana kulusoma nakibagambye ekyokubiri era ku meseji zammwe ziri ku gurupu yaabo abasajja bagamba mbu kati naawe okwogera oluganda tekikuwa nkizo omuntu okwogera oluganda tekimuwa nkizo mu kumanya nakunnyonnyola nakutegeera busiraamu kati bwe buzibu obuliwo obw'omuntu obutamanya nga tamanyi nti tamanyi kubanga senga omuntu yabadde amanyi yawandiise emeseji eyo senga yabadde amanyi obanga ategeera bulungi ebyesharia nga si boroboy ng'ategeera bulungi ebyesharia yalibadde akimanya ekisooka mu ntegeera eya bulijjo nti bw'oba oyogerera mu bantu ng'olulimi lw'oyogereramu lwe bategeera kikuwa enkizo mu magezi aga bulijjo kijja ekyokubiri senga yabadde alinako akasekeso mu kutegeera esharia yakitegedde nti ne Qur'ani kyegamba Allah yennyini yakigamba ekyo ekyo ekyokuba nti bw'oba oyogerera mu bakiga ng'oli mu kiga kiyina enkizo okwogerera mu bazungu mu bangereza ng'oli mu ngereza kiyina ki okwogerera mu bakakwa ng'oli mu kakwa kiyina ki sebo saabakiga bw'onoddayo wammwe n'oyogerera mu bakiga okwogererako mu bakiga kuyina ki ekyo yalibadde musajja wattu kitawe akijja mu Qur'ani Allah yennyini yagamba wama arusalna min rasulin illa bilisaani qaumihi tetulina mubaka gwe twatuma wabula twamutumanga mu lulimi abantu b'ekibiina kyo lwe bakola ki ekyo kiraga nkizo oba butaba na nkizo twamutumanga mu lulimi lw'abantu ba kibiina kyo lwe bategeera liyubayina lahum abannyonnyole babitegeere buki eyo si nkizo ekikulu baboroboyi bayingira mu kisaawo ye problem toyina kuyingira eno kasuka mupiira abaliyo basambe Allah yennyini yagambye nabbi namutumanga mu lulimi lw'abantu ba kibiina kye bakole ki bategeere bulungi bye mutumye ate onaga nti gwe okutegeera naawe oluganda tekikuwa nkizo inna anzalnaahu qur'aanan arabiya qur'aani twagissa mu lulimi luki la'allakum ta'qilun genda ku ntandikwa ya surati yusuf mulyoke mutegeere bulungi allah bwe yamanya nti nabbi gwatumye mu luwarabu qur'aani yagissa mu luwarabu yamutuma mu luwarabu basobole okukola ki okubitegeera era singa yagissa mu lulimi nga si luwarabu laqaalu baaligambye laula fussilat ayatu singa amateeka ga Qur'aani baganyonyodde singa batutemedde temeddemu kitegeeza okussa obubaka mu lulimi abantu lwe bategeera kibayamba nnyo okulutegeera kiba n'enkizo nnyo okutegeera by'osomesa
kati gwo ogamba mbuguna okogera oluganda tekikuwankizo mboyogereramu ogwo gwe musiba gutuina osingana abantu nga bakunganye ku gurupu baina alqabu zebewa simanyi bamaseka bejindi baamiru bejindi abasomere ejindi baina ebitiba bebeteekako ne batandika okukakanya buli muntu ebatandika okulengeza buli muntu ne bwebagamba mumanyi gundi yagamba sheikh gundi ibn tamiya yagamba salih fawzan yagamba ibn saimi yagamba gundi yagamba nga buli gwogamba abalengeza bulengeza naye nga abalengeza wama balagu min ishara ma utu min alilm manye kikitegeeza wama balagu min ishara ma utu min alilm nga bwebagatta gurupu yaabwe yonna tebaweza kimu kya kumi kyoli gwe bajerega nam nga bwebagatta yonna gurupu tebaweza kimu kya kumi kyoli gwe bajerega kati buzibu buzibu buli mu umma oba ababoloboyo okuyingira ekisaawe abakubi b'endula b'omukirasa abo sinnabakoonako sinnabakoonerako ddala abuzi tulina bigambo byabwe ate obagambe ki ojamugira oti yakuwa emmule mukazi wanyo omwenge kati ogenda mugamba mukazi wanyo omwenge abo bamukirasa bakasuka bicupa mayinja bakasuka enagisi nga bakitadde mubufera ne bagikubeera omukisaawe wakati kati abo tetulina bigambo byabwe ala kulli hali tugenda kuma olwaleero biidhinillahi tabaraka wataala wain udtum udna ekyo nakyo kitegeeza buli shubuhaati lwe zinaakomangawo nga naffe tukomawo nam wasigaddewo kanukuta kamu ensuubira okusomesa ku basi ya idiini olwaleero ku magaribi ndowooza bwe tunaakatandikirako olwaleero biidhinillahi tabaraka wataala gwe kyekigambo ekitambula wakayima ne wango ekigamba ebikokyo mbu mu abagamba abantu nti bakkirizibwa okufumbirwa ab'ebika byabwe bakkirizibwa okukkirizibwa okufumbirwa okuwasa ab'ebika bya bamaama baabwe mwalisose ne mutunuulira abaagaana ekyo balina ebigendererwa byali bigendererwa ki ekyo ekikokyo ekyo okiraba mwali sose ne mutunuulira abaagaana ekyo ffe okukkiriza twali sose ne tutunuulira abagaana ekyo baalina ki bigendererwa ki bannaake eno eshariya ekibi buli omu ajeetuuma shariya bane tetunagaana abantu kusoma luzungu baseka be diaspora tetubagaana kusoma luzungu oluzungu lulungi nnyo era nabwe mulusomesa abaana bammwe naye nze kyentegeeza ndudde nga nkyogera lwakuba abo abayagadde okufunza obwongo bwabwe byonna byenayogedde babikutte bukolokolo ne babifunza ne babiteeka ku musajja wa think tank aka gwe buli lwoddamu munno oyongera okwerabisa buli lwodda waliwo ne yagambye ku gurupu yaabo abakuumye eddiginte zammwe ebbanga eddene muyambeeko kuno omusajja ng'agudde mangu abakuumye diginite zaabwe bazikuumye mu ngeri ki waliwo abazikuumye emyaka gyonna nga batuulira mazima ng'emyaka gyonna batuulira mazima waliwo abazikuumye mu kusirika toyogera musajja bajja kwambalira bajja kuvuma ojja kufiirwa ekifo waliwo abazikuumiddemu eyo embeera kati abakuumye diginite mu mbeera ki bazikuumye mu kibo tugamba tuweeyo omu gwe gwolaba nti agikuumye ennyo ffe tukubuulire tulabe oba tugwana ffe okumulabirako oba obutamulabirako oluzungu abantu balusome era lulungi bakoleremu ddaawa naye nze kyendudde nga ŋŋamba abasiraamu b'e uganda ekikulu abantu b'oluzungu bano balina engeri gye bazze nga bayingirira ensonga z'obusiraamu ezitali zaabwe ne bazigolongotanya nnyo ekyo ndudde nga nkyogera lwakuba bano bakifunze ne bakiteeka ku musajja wa think tank mbwe ne badde ntegeeza nakyogerako ddi olumu ne ŋŋamba mutunuulire amasomero g'obusiraamu abasomesa gye bali baseeka abaasoma eddiini nga balina diguri n'omusajja eyasoma mastopio okero najja wa biology nabagamba masto okero bamusasula 1800 seeka eyasoma eddiini naye alina diguri mmeka 3 si bwe kiri nakyogera kati awaalidde empanga yaaluwa yewa oluzungu okimanyi nti gwe waliyo amasomero agamu nga abaana mu musomero babasomesa isilaamu naye ng'abasomesa isilaamu si musiraamu okimanyi ekyo olw'okuba yasoma isilaamu mu luzungu
kacha musomesa abaana abasiraamu yesi musiraamu ekyo tugamba kyabantu aboluzungu tekibafuula nti muyina enkizo mutuuka okuba musomesa obusiraamu mwogera ebyobusiraamu era babasomesa Muawiya basahaba nabi nga Muawiya babasomesa bye baboogerako kya n'okutanuka bakabaka bo babasomesa nga bakabaka beereere ne babatukomerako omugambo ne babawaayiriza ne babatemerera olutalo olwaliwo wakati w'abasahaba Allahu akbar abasomesa obusiraamu sibaki sibasiraamu masomero mangi nga gali ga busiraamu naye nga be basinga okugulumiza be ba ab'oluzungu nze bye ŋŋamba nze ekyange kigazi temulowooza nti kiri ku oyo omusajja wa think tank nedda ssebo kisobola okutambula ne kituukayo ku yenna gwe kiba kituuseeko naye nga nze ntambuza kiwanvu genda mu mizikiti emizikiti gibeerawo waliwo amiiru waliwo imaamu ne bateekawo n'omusajja w'oluzungu omusajja w'oluzungu yagalawo kya era ogulokola agoba n'okugoba amiiru namugobye owoolunyanyimbe masita kyasaako yawummula okusomesa agobye imaamu agobye n'amiiru masita kyasaako ogoba otya imaamu gwomanye ebisomwa omanye gondiza kutuba ogoba otya masita kyasaako ogoba otya imaamu ku ddiiru ki ali awo wa luzungu kubanga ayogera luzungu bamujajjata ali ku muzikiti waliwo amiiru waliwo imaamu waliwo no wonna paka waggulu ku supreme council mufti waali ne gundi waali chairman w'oluzungu waali nnyo abantu b'oluzungu nze nkyogera ŋŋenderedde okusoma oluzungu tekiba wankizo kuba nti mufuuse basekamu ab'obusiraamu abasobola otulamula amateeka g'obusiraamu nedda tekiba wankizo n'akamu n'akatono naye olw'okuba abaasoma olunyanyimbe bangi abatagala na kuyiga luwalabu n'essola ng'ebakaluubira bwe bawulira bino bo bagaawuga kati kitegeeza n'okusomesa mu luzungu nakyo kifuuse ensonga ffe tumanyi kye tutegeeza ensonga z'obusiraamu si ba luzungu balina ozisali kyobola abasajja mu nsi z'abawarabu sheeka waagenda ku leediyo okusomesa bamuteerawo muwalimu yalina okwaniriza sheeka bwe basobola okutambula ku ttivi abeera moderato oba purezenta ku leediyo bwe bityo abeera alinako akasekeso ku yirimu naye sikujja bujja eri musajja nga buli kyoyogera ate akutwala eno akudaivati ngaakuzzeeno kuba talina kyamanyi ku yirimu ekitongole ekiwalimu kyokka kyekikyayiikirizibwa ne kiyingiramu abasajja abatunzi b'eddagala mukama n'ayamba simanyi yimirira nkwongere ne bakera ku makya nga bakutta emizindaalo boogerera obusiraamu nabo oli mutunzi wa mukama n'ayamba yimirira nkwongere watandise ddi okwogera ebintu by'eddiini obimanyiddewa gwe tumanyi mulimu gwo gw'okola obwo buzibu abatali ba busiraamu ekitongole kino abantu bo balaba ekitongole ky'eddiini kyo tekirina mutawaana buli omu asobola okwenyigawo n'ayogera n'asoma kutuba n'awafatwa wabula mubasawo tebakukkiriza mubayinginiya tebakukkiriza ne banaaba ebyuma ssebo bana bateeka n'emizindaalo ssebo tova eno ogukwatako wano baggaana okiki ssebo be bamanyi bwe bagizikiza bwe bagiteekako nze nanga olusomesa nga ntambula zisimanyi gino mizindaalo era ngiraba bulabi waliwo neyadda nyombese ona abantu bayomba gwe weetadde ku bantu ba social media bokka bwowadde obudde abantu uganda erimu abantu 45 gwelwaki oli ku social media nze munnange ekyewuunyisa oyo omusajja yalowooza mbuze embeera ku social media nze social media facebook page sigulangawo facebook page yange kankikubuli amazima abadde alowooza mbuze embeera ku social media nze emizinao ngisangawo busanzi munnange ne kamera ebiseera ebisinga facebook page yange eriko abamada musenjala basula yabwe bagigulawo wabula bambuulirako kati sigulangawo facebook page yange nze tiktok naye inaki account siina tiktok account wabula ate njira bajeera eriko dokita adamusenjala naye nze sisisaagigulawo okiraba ki ekisigadde ekirala ku bye bakozesa YouTube simanyi naye siinayo account waliwo telegram muganda waffe Mustafa yagigulawo ateekeko emisomo gyaffe eja simanyi fiqi bidayatu mutafaqi muganda waffe bamuyita Mustafa yagigulawo telegram bagiyita telegram naateekako emisomo gyaffe whatsapp yokka gyenina yange yoyo ate nabyo bagintiramu hamza yaginteramu ba abdusamad bebagintiramu kubanga etagala nnyo yange kati abdusamad oba ono bebagintiramu ababiri akati ono waba sharinga emisomo anzijako essimu nensharinga kati oli ali anyombesa ekigambo eki olw'okuba laba emisomo gyandoza kugibeerako ku mitimbagano gwe weesibye ku tiktok weesibye ku mitimbagano uganda erina abantu 45
boro boyo kugwa mu kisawe subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.